program bagamba chinkwaniza nnyo program bagamba chi onakulwa leero no tuyitidde no mu katale ko wino kimanyidwa nga bulijjo nti akatale ko wino mu East Africa kakyasinze okubeera akamaanyi naye kati nzize ku bakulembeze ndaba face mpya buli kimu ndaba kipyo babembeera bagisanze batya tugenda kubitegeera Queen Jennifer nga bulijjo program bagamba chinkujjukiza nti bwe sitabera kubagamba kibulirwa kuna atembera ku Africa kona bulirwa kubire sawa 5 ezekiro mpaka esawa mukaga n'ekitundu bagamba ki esawa 4 ezekiro mpaka esawa 5 sawa namba tujimala nawe bweddu munange no lero tuyitidde mu katale ko wino akatale ko wino kalimu abantu akatale ko wino abantu bangi n'amaso gako okutula naye abakabeeramu bakasobola batya naddala banene abakatwala nkujjukiza nti ulwadde bwa corona mukwano gye buli bungi ate butta nenkugamba nti mukwano buli kaseera jjukira okutambulanga ne sanitizer yo ate ekinemuyisiza ku wino pise ku mulyango nga buli kimu kwekiri ku wino jaluge okay mpise ku mulyango gwa wino nga buli kimu kwekiri amazzi obubonero bwombu bawadde sanitizer nange nze n'owange nsanze omwami nagenda kutubulira yani bice bimukwata kunganyirira akabasa konna yakayina kikicho sema oli otya jeni madam salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh oli otya bwentyo bwotyo amanya gange nze Saalongo Bwani Kasiraje Kabana DDT Mutasa musujja gwa Kayongo Freedom Fighter Mandela wo wino vice chairperson owa Susan Kushaba owino market nange nsanyusa obbalaba nkutemweki amanya mangi nnyo naye nze nkutemweri lya Bwanika njakula nange lwaki nkutemweri kubanga nange nze namugera nesimye kusanga nange nesimye kusanga ogambye gwe vice wa Susan oh my god this is so interesting kwano jange ndi mu office ntuufu esinza kusansa jaluge njagala otwale close up eno kubanga batulaze nti already they are our funds office eno tutuse tulinga tetwabuze tuli waffe wennyini ekitegeeza nti ebigambo byetuze nabyo n'essanyu lyetuze nabyo tebigenda tuvaako ennyo essebo kati munnange Haji Bwanika ani kawonawo manya gadde manyi Saalongo Bwani Kasiraje Kabana DDT Mutasa musujja gwa Kayongo Freedom Fighter Mandela wo wino musujja gwa Kayongo yeah tandikeko Kayongo ngowa mujanja bwanda bako DDT kubanga DDT bila kadagala lijanja lijanjaba tuline mwami Bwanika Saalongo DDT abayisegera bulungi ero libatagala elifuire ebyebuka ebyalemererwa akitegeeza nti Haji ye DDT so I get God sabonesi nange bwenti Haji munanga office eno gimaze mubanga ki emyezi giri ena joka gumu 2 3 ogisanze otya ngisanzeemu ebizibu olw'okuba nti mbadde nakagiyingira ebinwanyisa era nalinnyirira watu wali ofanana nze nanga gwanyirira ama bwenti Haji bogamba nti ofulidemu ebizibu nga ndabonye wala oba nali sikumanyi naye nze ndabonyirira kubanga alhamdulillah olabikira ddala nga nkyebaza kati buzibu kinyo bw'osanze nze omuntu gwenda banyirira bw'ataali obuzibu bwe tusanze bebo betwajja mu bukulembeze nga batulugunya abasuubuzi nga baagala okutwala akatale okukajja mu bantu abanaku okukatwala mu bamafiya ne tulwana nnyo Katonda n'atusaasira pulezidenti n'ategeera kye twali tumutegeeza era bwe yamala okukitegeera n'akola ekyo ekyali asaanye okukola okujja akatale mu abo abaali bakatwala mu bafiya n'akazza mu banaku Haji nene bamafiya gye bali mwebali naye bamafiya bebaani kubanga bannange emmere kigambo ekyo kiri ewanene kiri ewatono kati neno wansi gyekiri bamafiya beba abaagala okutwala buli kimu okubeera nga kyabwe bakyeze nga buli wonna soose evaamu ssente yaabwe bagezi kwegamba eggwanga nga lyabwe balyewe
webaze President Museveni akensuso kwekyo ekintu kyeyalengerera ewala ate nakikola. President Museveni mwebaza ekintu ekyo kubanga batuuka n'otuyita aba ADF batuuka otuyita aba FDC naye ne tulemera ku nsonga naye ng'okutuuka ewa President Museveni awo okuvaawo olugendo gw'otuuka omutegeeza ki kye mutegeeza luba luwanvu nnyo wakati awo kuba lwaki awo we wali bamafiya abataagala kutuuka pulezidenti omutegeeze ebyalisaanidde okumumanyisa ebituufu kati pulezidenti mu kunoonya akalulu najja afuna abawagulula najja atugwamu n'afuna ebiki mu kunoonya akaki akalulu we yagambira ebintu bino biri bwe biti n'atuyita ne tusobola okukola ki okumutuukako tugamba omwaganya singa tekaali kalulu yali tategeera bituufu ffe nga tulowooza nti yatwala akatale bamuwayiriza kumbe si yakatwala gavumenti etuyambi President Museveni vaayo netubuuza era kyova olabanga obululu buzitowa nnyo wano mu Kampala mulimu ebikolebwa bambi olumu nga tabimanyi naye nga bimwonoona kakati bwe yamala okutegeera ne tumutegeeza ne tumugamba mukama wange akatale k'abantu banaku akatale nassale omuntu yenna atandika ebyobusuubuzi mwakola ki mwatandikira then bw'afuna aba alina kuvaamu agende mu arcades ennene oba mu moolo boze bayita moolo ng'amaze okufunira wa eno wansi n'afuna ne experience n'afuna ne ssente then abalala ne bajja naye bw'onoofuula akatale okubeera ak'obwannannyini n'etteeka lyakolebwa 1942 terikkiriza muntu yenna kubeera na bwannannyini nali siri muzaali ebintu bisoma ne babitusomesa nali siri muzaali nazaalibwa 62 ate etteeka nze sitya myaka ndi musajja abakyala be batya emyaka abasajja tutya bwavu kukino nkubirako mugalo haje basajja bali Kampala nga gye yajjaawo makati nga siba ali smart nnyo engoye za white buli kimu kya white agenda ogibala nga siba ali kulya mjiweddeko nga ganze nakajja mu Kampala basajja tebabaagalako myaka babaagalako ssente basajja basinga kutya bwavu bakyasinza ozisalako kyakyukamu nedda kakati bwe twamutegeeza ekyo pulezidenti n'akigula n'akitegeera netumugamba leka kutuula akatale kwakubeera wawana twagala omuntu ava embalala ng'ayingira akatale ako twagala ava aluwa kuba kaba ka gavumenti tekaba ka bwaki kaffe ka bwannannyini katale kaffenna ka ggwanga lyonna pulezidenti yagenda okiraba abange obadde okimanyi nti akatale naawe kako nga kyekituufu ebigambo biri wano kakati okutuusa pulezidenti yagaa nti akatale kadde muki mu gavumenti kave mu mikono gy'abasuubuzi kubanga mu kusooka bamubuzaabuza bannabyabufuzi abaalimu ne bamugaa nti akatale kajje mu State Council okawa abasuubuzi bakeddukanyize kakati agididiti awe njagala ogambye gwe muno wakamalamu emyezi ena mu bukulembeze buno so si mu katale najja 1999 kati ekitegeeza nti ebize bibaawo byonna mbitegeera ne pulezidenti okujja wano azimbe kano akatale Kiseko okujja wano agenda ddeyo agambe pulezidenti azimbire abasuubuzi akatale pulezidenti okugamba minisita mu kiseera ekyo wa finance yaliwo anoonye ssente zonna wazijja azimbire abasuubuzi akatale byonna mbitegeera tata zaatuwadde epikipiki zaatuwadde abasuubuzi ze batafunyeemu kwegamba nze siri nti nyiigira nnyo pulezidenti Museveni wabula ye akoze kyateekeddwa okukola wabula bano ababissa mu nkola be babitawanyizza kubanga emabegako awo edda ennyo najjako eno ng'akatale simanyi abantu bagula emigabo simanyi sasula simanyi waliwo akatabo oterekamu nga firimu eyo mpanvu bya slowa bama ababadde baagala okukabuzaabuza mbu bakazimbe kakati nembuuza okusinziira nga bwe kali nze ndaba kalungi naye nga bagaba gakaddamu bakazimbe kati makati awo kale natwalako bye natwalako naye
Katonda yayamba nti byategerekeka ate embeera nekola ki Netereera. netereera kati ogamba okuva mu mwaka gwa 1999 obadde muno kitegeeza omukulembeze teyakola nsobi okulonda omuntu nga gwe kubanga omanyi okuvira ddala wansi kati bannayuganda bakwesungemu ki nga akatale kafuuse kaffe ffenna kubanga okuva mu 1999 oli muno so ebitambulamu mu katale obikola ki byonna mbimanyi n'ebizze bikyukakyuka kati nga ofuuse omukulembeze secretary w'omunene anti Suzanne kati nange mwendimu abo bakwesungamu tukwesungemu ki muneesungemu oba ne chairperson wange Suzanne Kusaba mutwesungemu nti tujja kutereeza embeera yonna ebadde enyigiriza abasuubuzi mu katale tujja kutereeza embeera yonna abantu gye babadde beekozesa ne babba abasuubuzi mu katale kubanga babadde bababba batya bambi abantu b'omu katale bano abamu baasoma era bayivu naye munnaye bwe batuuka ate mu katale kano abamu babakwata obujega ani ne bakubbako eseni ng'ate totegeera nti bakubba ate ng'oli muyivu naye ng'ate bakubba nkunjukiza nti ndi ne vice DDT ogambye bakukwata obujega kati obujega bwe bakwata abasuubuzi buno obujega bwe bakwata omwami Kayongo Nkajja yafubutuka bufuutusa eri n'akeera mwava mu buliri bwe najja agamba abasuubuzi nti tusonde ssente nga tuteeka mu banka nga tewali kujjayo nga tewali kujjayo kakati ssente ze bwe tuziteekayo zakwekulakulanyiza katale kaffe naye bw'oteekayo tewali kujjawo ne bw'ofa oteekawo musika naye n'atandikira okwo obwo bujega era nze bwe yakikola ne muwakanyizaawo ne mugamba nsebo ozze otya otugambe tuteeke ku akawunti ye baani basiginalite baayo be twalonze abo abagenda ozitusayiningire ezo ezitavaako olwo omusajja omuyivu aba yamaze dde okukikola ki okukiraba kakati n'omugamba nti ssebo nti twekulaakulanyiza akatale ku ttaka lyani kati bwe yaleeta ekintu ekyo nga akisibye bw'atyo ne mmuwakanya mu katale omu 2:5 lwe yakireeta ne mmuwakanya ne ŋŋenda ku leediyo naga nti oyo awakanya yaani ne mugamba nti yenzikabana Saalongo Bwani Kasira ebyo banibwa bijjeewa ne mugamba nti abantu basonde ssente bateeke mu banka balonze disignality agenda okubatera ku akawunti yawe ku akawunti yani teri kujjayo ne bwafa tajjayo ne bwalemererwa tajjayo wabijjeewa ensi ne bwe mutabukako tajjayo ne mugamba nti olwakivunuka otya mumaze ottabukamwawo mu kukivunuka ne ngamba abasuubuzi nti oyo ababba temuteekayo ki sente engeri gye nalimu nti nesuubulira nnyanya zange tebandabawo nimbagamba bannange ababba nti gwe toyagala nkulaakulana kati kwe kumukoonamu ne mugamba nti ozimbe ku ttaka lyani erya kitaawo erya nnyoko erya jjajjaawo otandikirawo ozimbe okuŋŋaanyisa abantu sente naddayo n'akisiba buto naga nti nasudde akabonero naga nti muteeke sente mu banka nga teri kujjayo tugule ettaka twezimbireko akatali ninga nti bwali bubbi omulabe bwazzeeyo bwasibye ekyo kyeyalisoose kyasembezaayo niŋŋamba abantu nti ababba abantu ne bagaana olw'endabika gy'olabikamu n'omulimu gw'okola so nga n'omuyivu ekyo yalibadde akikola ki kyegambye amukutta obujega kubanga omuyivu aga nze nga nteeka sente zange mu banka ani gwe nagambye siginolite wange nalonze awo ye omuyivu aba yakoze eki kati awo aba amaze omukwata obujega naye n'ateekayo enkomerero bagenza okuwunzika nga babye billion na billions kakati gwe ebigendererwa byo mukwano gwange DDT I love this
kubanga DDT nze nakawuliranga ku radio nga bakalanga naye nze ate kajjanjaba tekafuuyira bibuka kafuuyira abantu bwe kasita oteeka wano obulimba ngalo nga ndeeta akacupa nga mbufuuyira nga buvaawo ng'amazima gabeerawo ndowooza mutegedde lwaki nze nalonzeemu eryo vice DDT afuuyira abaleeta obulimba tabwagala ensi ejja kunyuma nnyo by the way abantu abaddewo nga balowooza nti nibo bajja kubeera batutambuliza mu kutubuzaabuza kati ensi ejja kunyuma nnyo kubanga obwerufu president abwagala ate naffe ekintu kinyuma nnyo nga munno mwerufu gy'oli because bw'omutegeera nti takulimba bikusanyusa ate bw'otegeera nti akulimbe banene waba wamukwanya eggulu singa mukimanyi tuko watunyiige biddako byonna biba tebikyayamba byonna biba bya bulimba nga tebituuka naye weebale kubeera nga ekyo okikoze ssebo kakati neera ngamba kati ebigenda kati kubanga nkubuuziza bye bakusuubiramu kati gwe ebigendererwa byo nga bweki kubanga omuntu mu nsi obeera n'ebibyo by'oyagala ate ne byoyagala banno batuuseko kati gwe ebibyo biriki ebigendererwa byange President Museveni alabika nsaba Katonda amuwa obulamu tunulira nnyo ddala munda omwo kubanga ntivi yakwanga ebigendererwa byange ayinza okubeera nga Allah bw'aba amuwadde obulamu agenda bituukiriza ebigendererwa byange byali ki kwe kugamba gavumenti nga bwe yazimba akatale kano obanga kabi era yerina obuvunaanyizibwa obuzimbira abantu baayo akatale kano abantu baayo ne basigala nga bali tenant eri gavumenti so eri omuntu ekintu ekyo agikize mu Luganda omala okizeko mu lulimi olwala otegera olusinga okutegeera Luganda olulimi lwensinga okutegeera Luganda nga nasaba president azimbire abasuubuzi akatale ekyo nakikola tumu obugazi ekyo president nakikkiriza era agenda kuzimba akati bano basigale abasuubuzi nga basasula gavumenti akasente akatono kubanga banaku era president nakikola ki nakikkiriza nakigula n'agamba ngenda kuzimbira abanaku akatale afuna sente yavaamu n'agenda ewalala abanaku abalala ne bajja ne babeera mu katale ako nga basasula gavumenti ng'era gavumenti ye balinako obuki obuvunaanyizibwa nga gavumenti teyejjeeko obuvunaanyizibwa bw'abantu baayo kubukwasa bamafiya ekyo kyenjagala akaddemu kubanga njagala abali mu katale muno bakategeere ate ne mukama waffe waggulu akategeere mukama waffe ekintu kye nali njagala yakigula bwe yakitegeera nti akatale kateekwa kubeera nga gavumenti yekazimba abanaku bano basigale nga basasula gavumenti akasente akatono basobole okubeera mu nsi yaabwe nga tebafuuse mmomboze wabula nga balirabirirwa gavumenti nga singa gavumenti eyejjako akatale kano nekateeka mu mikono gy'abano abagagga bamafiya bajja kusobozesa okubeera nga bagobamu abanaku okukolera mu katale ng'ow'emitwalo 10 takyasobola kukolera mu Kampala ow'emitwalo 5 takyasobola kukolera mu Kampala n'ow'amazima nga takyasobola kukolera mu Kampala so singa kabeera mu gavumenti ow'emitwalo 5 ajja kukola ow'emitwalo 10 ajja kukola n'ow'amazima ajja kukola kajja kujjamu abo abatali b'amazima ebigambo ebyo byowulira mukwano si byange nga nze omuweereza Queen Jennifer bigambo bya Munnayuganda ate omu alumirirwa wamu ne Uganda yatu tujeetaaga Uganda terina spare nebwolaga ne buddawa era ojja kudda ewamu kubanga ojja kuba Munnayuganda kakati mukwano gwange mwami DDT embeera eno ezenyiga abantu katsofa tuli mwaka gwa 2 nakujjukiza mukwano ensonga lwakitambula ne sanitizer ate netambula ne mask tuzijjako olw'okuba nti twagala mutulabe bulungi n'ebigambo byaffe mu bitwale nonti tuba tuganye okuba nga tutaddeko naye gwali eyo atulaba mbanjagala obeere ng'okimanyi nti olina okutambula ng'olina masiki yo ate n'okubeera ng'olina ne busanitizer bwalayisi kati oba 10 gyebuli ate nalabye ne wano ku mulyango n'akapima okulaba nga temperature gani weeri ng'oli mulamu bulungi nkalabye weekali so kitegeeza ffe abali muno tuli balamu tetulina obulwadde wadde nga tulina okusigala tukozesa ki masiki zaffe ne sanitizer obulwadde buno bukosezza bannayuganda nnyo okusinziira kutegeera kwange oba kutono oba kunene kati nga gwe omukulembeze secretary mwami DDT vice okay
Vice oba nja kugattako kire kya nyangwidde kubanga buli nkirowooza mpulira nga nseka. Vice obulwadde buno bwe ndaba nnyo bukozesa bannayuganda naye ddala abantu abakatale olowooza bubayisizza butya? Obulwadde buno bubayisizza bubi wadde nga tebubakutte kubatta kubanga baafuna okukeberebwa era mu baakeberebwa bawezaamu abantu 2,400 abakolera mu katale nga temuli mulwadde n'omu wabula ate abalwadde be twafuna 8 baali bazze kugula buguzi kati bwe yawuliranga okukebera n'agamba naye nange kaŋŋende nkole ki bankeberemu agenda okugira nga kamukutte ng'alina naye nga bajja kugula so si baali bamuno bamukatale b'emidaala gyaffe kati ekyo ne tukyebazaani Katonda. Then abamu ne bagemebwa abasukka mu 1,500 okugemebwa okusooka baakufuna kyokka kaakati nga tulindirira nga 24 ogw'omunaana okufuna okugemebwa okwakumeka okwokubiri n'25 kyetusaba gavumenti etuwe eddagala tugemebwe tumaleyo ddoozi y'okukola ki yogemebwa nga tetutatawaanyizibwa mu nnaku ze baatukola ki ze baatuwa kubanze bangema ndi wa 24 ogw'omunaana n'abalala abaagemebwa nange bayitirivu mu katale muno nga balindirira nga 24 tubeere nga wafunisibwawo eddagala n'abaagemebwa okuddako olunaku olwo babagamba baddemu nga 25 n'abaagemebwa okuddako ku lunaku olwo babagamba nga baddemu nga 26 kati kyetusaba gavumenti ebeere ng'efuba nnyo ennaku ezo zigenda okutuuka tufune eddagala eryo tuddemu tugemebwe tumaleyo ddoozi. Abantu bo mu community muno akatale nga katale konna obagambayo kagambo ki okubagumya emitima kubanga baba badda zimafia zabasokola da emitima abantu bawoza gyakaluba gyagonda kubanga baba kula dola kutambula naye muli munda benge bangu olabanga kidole kisikeya kule kiri kuku anti mpewe zunze ete oli yanyola yasika nono yasika kati oli atambula kubanga alina okutambula naye nga munda takyaliye muwe akagamba kamugumya nga gwe timu empya yeriko kati akagambo ke mugumya nga timu empya eriko okusookera ddala tubeere nga tutweka amateeka g'ekisawo agaziiza coronavirus kubanga kiri nekyolinda oyinza obutakifuna nga akawuka akamaze okukola ki okutwala twambale mask tunaabe mu ngalo tukole social distance tubeere nga tutambula then mu kutambula ngaffe ab'akakiiko akapya akaliwo era kaakati nga bwe mumaze okubeera nga mutwesiga ne mutussaamu obuki obwesige bwe mwali mutatusuubiramu tulina enteekateeka ey'okubanja ssente era program tugikola tulabe nga tukwasaganya abo ababanyaga ssente zammwe obukadde n'obukadde kuba baatwala bukadde na buki era we madenzi nga ngenda kuba nti haji ngatonzijjayo banze njagala ogambe kuba bali mu katale muno akusala nange olumumpitamu era namumba kwano bange yuwansi mayo kujana embabongako angamba kwini togerereko munaye tufa noga temufaayo obudde bunaatuuka nga bansindise eno nja kukola ki nja kulabika sekretary wange teweebaka olw'ensonga nti oyinza okundeeterayo ku biwandiiko ebimu ng'empapula ezimu banka twamaze ozikola ki ozituwa enteekateeka tugirina okulaba abantu babasanga ssente mu banka nga bwe zituuka mu DFCU banka gye babagamba ne zivaako ne zigenda ku banka endala ne zivaako ne zigenda ku banka endala zitambula naye nga golowooza nti ziri ku akawunti eno nze mwateekangayo ez'okuzimba akatale abasuubuzi nga zivaayo nga zidda ku banka endala ng'ate zivaako nga zidda ku banka eyo process yonna tumaliriza ogikola ki ogiteekateeka kiki badde nkwagalamu nti bambi abali muno mu katale abamu bannamwandu abamu bataata b'abaana baabwe abamu abaami era be bakojja babaaba bakugamba nga babagamba nti kana kafune kamala kanvaako nja kuba nkomye kati naye ate bababba nnyo nga n'essaawa zino muboko oyinza okuba nga mbagambe ssente nga tebazirina bwe muli korona mwe muli okubbibwa
mwemuli okusasula enjo oli gyasula mwemuli okusasula wa buli omu gyakolera kwegamba ennaku eri ku bo eyoza lumonde n'atukula kati beesize gwe vayisi babeere n'essuubi naye batukwasizeeko abo abaateekayo sente oba baleeta ebiwandiiko byabwe ne tubifotopingamu ne tufunamu kopi bo ne basigaza origino kati kopi ezo ze twafotopingamu ze tutambuza bo balina origino kakati lwaki twagala tukwasaganye bamafiya bana abababbako esente zaabwe mbu bagenda okuzimba akatale kubanga gavumenti bawaaba omusango nga bawaabira State Council gavumenti nebawa biliyoni 17 ze yabaliyirira biliyoni 17 yakabawaako biliyoni 12 nga baliyirira abasuubuzi mu musango gwe bawangula ku City Council ku sente ze baagula mu City Council nga City Council ebaguza ebintu ebitali byayo Haji wangi awo watuufu abasuubuzi bano baali bekolamu omulimu oba mmwe mugutandise ffe tugutandise kuba bo baali tebasobola kwekolamu mulimu nga bali obukulembeze obwababba nga bwe bulimu ng'ate tebasobola kutandika mulimu nga tebalina bwe bagugoba olw'ensonga nti ate ababba ate bababanjize sente kati ffe bwe tuyingidde ababimanyi ne tubaga nti tujja babanjiza sente zammwe ezo abaababba kubanga tubitegeera tulageko ku biwandiiko ebiraga nti ddala prosesi y'okukomyawo sente z'omusuubuzi wano si banaku balinamu akasente kale kubanga aterekayo abayinamu naye kale omuntu yeetegekera kitwandiroza tuclose process zino sebo biwanikayo sijja bikwata kubanga bibyo eno bateekanga mu DFCU bank kyembuuza abanyaga abantu bonna mugalina abali mu katale begano bonna omuntu sente ze yawaayo nti bagenda kuzimba katale eyawaayo miliyoni 3 eyawaayo miliyoni eyawaayo emitwalo 5 eyawaayo akakadde eyawaayo miliyoni 2 eyawaayo miliyoni 5 nga waleeta ebiwandiiko byo wano wooli abange bino si byakulimba bya ddala wooli era banka yo emaze okukola empapula zino yazituwa ng'okunoonyereza kwayo kumaze okubeerawo kisente bwe zitambula okuva mu banka endala ne zigenda mu banka endala baani abaazisayininga byonna tumaze obikola ki obituukako nga tumaze okuŋŋaanya bino tujja kugenda mu parliament tukole petition emidaala muno girimu ng'emeka hati emidaala emituufu gyali 4,500 egyali mu City Council nga tukyali mu katale akakadde kakati akatale kano bwe kazimbwa bo be bamanye emidaala gye baawa mu City Council naye kaakati bwo ffe mu kubalirira mulimu emidaala ogiwera omutwalo gumu emidaala emituufu girina kuba emeka anti emituufu bo gye byaliwo ku katale akakadde nga giri mu City Council gyali 4,500 kakati bo bano abaali mu bukulembeze akatale bwe kamala okuzimbwa simanyi midaala mituufu gye baawaayo naye kakati bayinza okuba nga bagendera ku giri 4,500 kuba banyazi so nga ate emidaala kati egibalibwamu giwera omutwalo kakati nkyali naawe Haji DDT ekintu kino nkisanyukidde nti sente z'abantu zigenda kufunikwa kakati abaali tebawaayo kubanga mu Kampala mulimu oli yenna nnyini n'abeerako ne munne wano terabirabeeyo muzakedi ng'oli yenna nnyini ekifo wekiti naye ng'alina banna abalala nga bana nga bali omuwe bati naye nga basasula omugagga omu abo banaafunako oba tebajja kusobola nga tewawaayo kati badde bawa mugagga ye n'awaayo bw'oba tewawaayo tubanja toyinza kubanja by'otaawaayo nze kati saawaayo siyinza kubanja kuba nze namutegererawo 2,500 nti anziba nze saawaayo kati ate sisobola kubanja omulabi wa program bagamba kyagala okumanya akatale kano katandikibwawo ddi akatale kano katandikibwawo 1972 Idi Amini kalina emyaka nga Amini nali nkyali na muto naye ebyo mbimanya mu history kakati Amini abasuubuzi abaali bakolera Nakasero bakuba nti jjajja wa katale tumusanzeewo abeerawo ye yali kuwadde ate story eyo engeri gye kajjawo nga amaze okugoba bamaze obbagoba Nakasero n'atwala abasuubuzi abaaliwo mu kiseera ekyo ne beeyala mu luguudo nga Amini ayita n'ababuuza kiki ne bamugamba nti batugobye mu katale Nakasero
kati then n'agamba gavana yaliwo mu kiseera ekyo n'agamba twala abasuubuzi abo obawe eyo wansi nga kino kisenyi mwalundibwangamu mbuzi za mwami Kiggundu omugenzi eyafaawo akatale ako ne kajjawa wano 1972. Ebigambo by'akatale binyuma naddala ko yatandika bizinesi Haji Diddy kyagambye wano tewakyali kuba ssente abantu balina kubeera transparent mu Luganda kinnemye balina kubeera beerufu balina kubeera beerufu kubanga toli mwerufu wano mu katale tokyasobolawo baagala bintu nga biri straight byerufu ng'omusuubuzi tabbibwa kubanga omusuubuzi abbiddwa mu ngeri ki President Museveni yatuwa wano tata kaveera mpya naye teyatwalayo wadde omulambo gw'omufu afudde ebibaaji malawo abaali mu Bakayongo n'atuwa ppikipiki abavubuka mu kiseera ekyo nali nkyali muvubuka yagaba ppikipiki 225 tewali wano yagifuna. Njagala webaza President Museveni nebaza okusinzira ku mutima gwo nga gwe saagala webalizeko balala gwe agibwanika nganzi nebaza President Museveni nyinza okuba nga simuwagira naye mumuwagira lwaki yakola kyateekeddwa okukola nange kinaalikoze nze omuntu bw'akola ekyo kirateekeddwa okukola ne bw'oba okola bubi mba nnina okukola ki okuwagira kuba okoze ekiteekeddwa okukola ki okukolebwa. President Museveni yakola kye nali sisuubira nti asobola okukikola ki okikola n'aga nti akatale k'abantu banaku nasale please kubanga yatuuka n'okwebuuza ye kennyini n'agamba nti awo Kowino waliwo ekazi 9 lwaki abasinga obungi we baagala nga Uganda eriko square miles 19,000 nezigwamu lwaki tebagenda walala lwaki baagala awo nakona mu stamp nangamba kuba nali naye ne mubuuza nti President njagala ku bintu bibiri onkolereko ekintu eki kimu nnwanya olutalo okuva 25 nga kiki kyennoonya bagamba gwotwala akatale Kowino bwobanga gwokatwala nze sirina maanyi gakulwanyisa naye ebbasa yaggwawo naye bwobanga si gwokatwala nkakasa nzireyo ngamba abasuubuzi nti abange President Museveni si atwala akatale kammwe era agenda kukabazimbira yankakasa nangamba nti muzeeyi singenda kutwala katale Kowino wabula ngenda kukabazimbira buzimbizi naddira nannyini ttaka y'omukyalo oyo Omumbejja Nasuuna gwe twamutwalira n'amubuuza nti akatale ako olinako obwaguuga bwa acres mmeka looya bwe oyo ye yaddamu kyesirowooza nti yali tutte ebiwandiiko ebyo mu State House nga bifu n'amuddamu nti alinako acres 7 n'obutundutundu 8 mwebaza mbutuufu kanene nnyo ddala era n'agamba nti genda musasula nzimbireko abanaku akatale. Mwebaza President kuba yakola ekintu ekituufu abantu abanaku babonyeebonye tebalina gye balaga gwe buli lw'onoobaganya bebo bojja okusanga mu street buli kyova olaba nti Owino teyeekalakaasa si kugamba nti Kayongo bakozi balina we bakola ebudde bwabwe bwonna kukola naye bw'onoobataataaganya n'obajjamu bajja kufuna ebiseera ebyekalakaasa kye tumulwanirako abantu baleme okwekalakaasa mu Kampala balina bye bakola kakati abantu baabo batunda mmere yaabwe ngobaga nti waliwo tugende Katwe bano nayoji naye buli lwe banaabeera nga tebakola bajja kufuna okugenda wa Katwe beekalakaasa. President alowooza nti Owino lwaki teyeekalakaasa Owino balina ebyokukola bakola era batugamba lwaki noso sigamba nti Kayongo yabadde agenda okuleetera abantu okwekalakaasa kubanga atunda akatale kaabwe. President kyeyagaanye kimwebaza bingi era ndezo ino yozita gikola mitendera emingi ddala egitajja kuvaayo naye nga nsanyuse nnyo olw'ebyo ebigambo mbadde nsaba osibule ku famire yo ate kwatakuba kuba chance yotirayo kubanga no TV yaggwanga ebigambo bye bituuka omukulembeze kuba tubyetaaga ebigambo abantu bangi tebatuuke no wansi tubatya noga natuukayo bane tebankuberera ofa abayubbiso nga bagenda okunzijjako amaaso noga ngenze kijja kijje kati nze neŋŋamba kanzije naye tebankubya ekyo nkibeebaza ntumira abantu bange gyenva gyenzaalwa ekitagobwa mu Butambala bonna sijja kumenya omu olw'obudde naye mwenna nimba nga mbeebaza okubeera nti mwankuza nga ndi musajja mugumu ate atatya
ate alwanirira abantu mu buli mbeera. Ekyo nkibeebaza nti ogwo omutima mwagunteekamu era ndi musajja aweereza atatya bwe mba nga ndi ku kituufu. Ntumira mukazi wange Nalongo ali ku maama we omulwadde Gombe Zamu Nabaggala. Ntumira mukyala wange Nalongo gwendi naye e Kampala. Ntumira mukyala wange Mama Michelle nti munkuumye buki bulungi era nsaba Allah atuwe ezzadde eddongoofu. Nsaba Allah mu baana bange muveemu enjasa biggu efaanana nga nze. Neneebaza mmwe okukola omulimu guno okubeera nga mujja eggwanga ne likola ki ne litegeera ne mutuusa message eri President Museveni n'amanya ebitambula muki mukola omulimu gw'amaanyi. Era nsaba Allah abawe okubeera obuvumu nga mukka wansi President gy'atakka asobole okumanya bino naye atambule kubanga bw'abiraba amanya bye mbadde baŋŋamba kuba bamuli okumpi awo bamulimba. Naye mmwe bwe mutuusaako message yazaffe n'aziwulira nammwe tubeebaza omulimu gwe mukola ne tusaba Allah abongere okumanya n'okutegeera. Tusaba Allah abakuume nga muli balamu ate naffe nga tuli balamu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah we President Museveni obulamu obulungi. Amiina tabitegedde byebyo byonna bisabye. Tukyali mukatale k'Owino tukatalaga tukatambula. Owino bagambye okumanya kwange nti Owino yatandika 1972. Twate tunazaala banga tetumanyi nti nno bali tuzaala. In fact n'omugenyi wange sisuubira nti yali bali muzaala tekisoboka naye ate laba ffenna tukuze Owino tugisanzeewo era biwanuzibwa nti ye taata ye maama kirabika ebintu ebyo biki bituufu katulwana tutya okugibeera nga tugikuuma era ebeerewo n'abalijja nabo bagisomeko mu byafaayo nga ffe tugisomeko mu byafaayo era netutuusa weewaawo nkuga nti ebigambo byenjogera si byange nga kinoomu si byange nga nze bya Munnayuganda ate byaba ayogedde ekyo kiri ku mutima gwe. Programu eno bagamba nti etambula kubye munnabyabufuzi munnabizinesi munneekolera gyange tukutuukako nobako kyogamba ensi naawe ne Bannayuganda nawulira ebibyo nti ogamba ki ensonga lwaki tugiyita bagamba ki tuli mu katale k'Owino St. Bali ku Dembe Market opening up 1972 ndi mu katale ne katero ndi ku banene bange ambuulire abeeri wansi ebyabwe bifunye ate kakati ye ebibye biri bitya wetuli olunaku lwaliro yeyani yavaawa ekintu ekisobola atya ng'omukazi abantu babanyuma abakazi banne byonna nno biri wano ku ye kago tugenda okubanga abitunyonyera oli otya munnange gyendi kwini ogera oli kwini yennyini nkulaba nini omufaanana sibanga maama we ye wange byantandiba nsanyusa okulaba ngale maama nange nsanyusa okulaba amanya nze kushaba Susan chairperson Owino Market watuli awo tuli ne chairperson Owino Market kitegeeza ndi wantu watuufu wennyini wonnyini kakati Antisu nze nja kuyita Antisu kubanga bali be bamanyi banakuta nze nja kuyita eryo mpulira nga lerinyumira linnyangira mpulira nga limpulisa bulungi tewali buzibu. Akatale kano kasanze otya nga gwe chairperson banange? Akatale kano generally nakasanga bubi kubanga Kayongo yali yakonoona yali yakatta nga ayina ebigendererwa bye ng'omuntu byakola nti akatale akasaanyaawo asobole okuzimba kyayagala ekikye kati n'olwekyo akatale nkasanze ko kabadde mu state mbi nnyo nga emabbali n'emabbali yateekayo obutale kati nga munda Owino tekyakola kati nga yakola akatale obutale mu katale naye nga kyagezaako okukola nti abantu babule okuyingira abaguzi babule okubeera mu katale babule okuyingira bagulenga emabbali kati abantu batamwe bafulume akamenyewo azimbe satellite market nga bwe yali ajagala kati okutereeza ekintu ekyo tufune trade order tekibadde kyangu kibadde kizito nga ate oyinamu ababadde baliya mu butale obwebweru bwe yakuliyetingawo yabuweerezanga ba chairman b'ebitundu
basobole okubanga bo babeeranga nga balina bano baana bakanyama ba high command nga bwe tuleekaana eno bwe bajja ne batukuba so yabawanga amakubo ago bateekewo akatale basobole okumunywereza ki mu buyinza ate nza amaanyi agange tegali bweru amaanyi agange gali ku basuubuzi bano ab'omunda kubanga be basuubuzi bange kati mbadde nyina okulwana nnyo okulaba nti obutale buva ebweru obuli ebweru buveeyo oba bayingira munda bayingire oba tebaagala kuyingira bagende usaafi kubanga usaafi nkalu ne bwogendayo era njagala ofune programu ya usaafi olabe usaafi njereere temuli muntu naye ne weebuuza lwaki abantu tebaagala babalemeza ku makubo ate usaafi nga nkalu lwakuba kirese mangu antisu enjanja kikubuuzako maaseeyo kubanga kize kibeerawo nnyo nti mukama waffe President Museveni azazimba obutale bw'enjawulo okulaga nga buli ku standard ate nnungi ate matiza nti ng'ogiraba bw'ogitunulira nga nnungi bwenakolako akatale k'Wandegeya kutuufu akatale kalungi wala buli ne watereka ennyaanya ze tezivunda otereka ebintu by'obisanga obulungi akatale abantu tebakayingira katolese n'akawusaafi tebakayingira kale akafe banakazimba banakayingira kati ekizibu lwaki tebakayingira awo yensonga eri mu busaafi nti gavumenti bwe yagula busaafi mulimu government officials abakola mu KCCA abakola ministry ez'enjawulo abaagenda ne bakwata emidaala bwe yakwata omudaala yagusiba busibi kati bwagusiba ye tageti ye eriwa akuuma gavumenti egyezimbe bwe neemala okuzimba genda claiminga obuduuka bw'ekikumi bwe nga byetuwulira nti waaye nti waliwo ekkubo bwe rigenda okuyita gulawo gavumenti bwenaasasule kusasule kati kyebattira usaafi abasingamu emidaala be ba KCCA gyabwe mu genda ne mu physical planning kati usaafi essaawa zino eyeetaaga okuddamu okugigaba buto genda ositule Mutembeek Street muleete muteeka ku usaafi omugabire omudaala tinkuwadde tandika okusasula bweba tebakoze ekyo usaafi it is a target kubanga oludda luno olwa usaafi owekitiibwa eyali acting ED omwami yakavaako ayina ekizimbe ku mabbali ga usaafi yakizimba bulungi nnyo kinyirira esente zandibadde zirina okuddaabiriza usaafi zadda sayidi eno usaafi ne bagikola mu butuufu nga yo nga tesikiriza na muntu kugibeeramu bagikola nga kibanda oba ekigambo nakyo bakiwa kibibula nga okiwulire ekigambo kiba kigambo ate akatale kasigala katale erinnya lisigala linnya n'akatale kasigala katale kati n'osanga nga enkuba bw'etonnya amazzi gafulatinga singa bagikola shades nga bw'olaba owino ne muzimba shades nebatereeza omuntu nabanga engoye gena ziteeka waggulu bo tebakyagala baagala kibeere bwekityo balyoke bazimbe nga bwolabaka bwaze muzeeyi yazimba soroti wawa obwo bwe baguumiisa obwo bwe baagala kati bweba nabuzimba balyoke bakeiminga obuduuka 10 kati Wandegeya olowooza lwaki olowooza tekola anti ebibe nakyo bankubuuza nti kati akatale k'owino nako kiri on record eyali akulira agenda mudondo yasingamu obuyumba nga bwe nkugambye genda kyekizibu kyaffe mu butale kyenkugamba nti obutale buli ku kizibu kubanga abantu b'omugenda ng'essaawa zino lwaki obukulembeze bwaffe bukyayuuga aba KCCA baali basinga kwagala bano obukulembeze obukadde bwe balyamu kati ffe tebatwagala kubanga ffe tetubawa ssente kubanga tetuzirina ffe tetwalwana nti twagala ssente twalwanira omusuubuzi ono asobole okuba obulungi kati antisu
gwe ebintu bino okubanga kati gwe chairperson akatale kano okabaddemu omanye endwadde zaako nkabaddemu emyaka 15 era nga kyenwana mbadde nwanira kino kyennyini omuntu w'owansi kuba naye wabeerako wansi tuli ku bituufu kubanga omuntu wabanga yalumwako ku kiwundu balaga ensekere yannuma bw'atuko gijanjaba nnyo anti Susan ye mutuufu mu katale kano munansonyiwa kubanga abanga abaddeko eri amanya amazzi nga gatonye abantu begamawa ebiveera babyebika batya ndabira ddala nga mutuufu amanye omunaku capital gwabera naye omuowino eno gora mulimu atalina capital naye nakola ate ng'asomesa abaana be Makerere mulimu ayiriba mulimu ayina capital wa 10 years nga wannakati naye nakola naye nafiisaako ate natwalira abaana awaka nabo ne bali ate naye nenkya nakomawo ne capital wa 15 ekitegeeza badde babibungeesa nti nno muzeeyi ye yalonda bulonzi bantu balimba muzeeyi teyennonda wajja otya nga bagamba nti omwangu yatta enswa omukisa gwakukugwira muzeeyi yaragira ekiragiro kye muzze obutale mu gavumenti nga gwolya wategese bulungi nga nze nali neetegese kubanga nze natwala ekiwandiiko ekyo gyali obulumi nga buyitiridde naye nga baminisita kye batamugambanga nti abasuubuzi banyigirizibwa bo bakanyanga kusiiga kayongo kazigo kubanga ye abawa byakulya okutuuka nze nange we nayita nempita mu Kamoli neŋŋamba pulezidenti ow'ekitiibwa laba abantu bo nga bwe babonaabona ng'empooza efuuse empooza ng'owa empooza ku mulyango ng'oleesa emmotoka n'ogiweera empooza n'ojjako ensawo ogiyingiza munda n'ogiweera empooza egyo ebiri n'oyingiza n'oteeka ku mudaala n'owa empooza gyesatu naye nga byoleese byo birimu sente ne transport eyabituusiza gyebituusiza n'ogatako n'ebinaadiba kati pulezidenti era naye yamuyamba yali Madam Dorothy Kisaka executive director wa Kampala kubanga ekintu ky'Owino si gwe gusoose yaragirako ne Betty Kamya n'amulagira genda ensonga z'Owino ozimalirize kayongo bw'obanga okubonyaabonya abantu ayagala compensation asooka alaga accountability tumusasula ave mu katale directive eyo Kamya yagituulira Biden yali minisita wa Kampala yagituulira teyagiwaayo ng'ennaku z'omulungi bwe zitalwa ezizo nga zituuka kati bambi Mukama najja atuwa omukyalo omulokole n'atuwa Madam Dorothy Kisaka oli omukazi Mukama yeka yabamusasula kubanga ye mukazi yayimirira ku magulu abiri na implementinga directive ya president mu Owino ne mu butale obulala naye bayetooloola Owino ne bayitamu buyisi Owino nga kamere kaabwe kujjamu bwe balya bwe badyogerayo obutale obulala bwona ne budda mu gavumenti Owino n'erema lwaki olwo Dorothy n'ayingira akatale n'agamba akatale nga kiragiro kya pulezidenti bwe kigamba kaze mu mikono gya gavumenti olwo gwogira wa kati awo nga bwe nkugamba nti omwangu yatta enswa nga nze ndi wano kati ate pulezidenti waba ayogedde anaanawakanya bwe yafuluma akatale nze nayingira office kati abantu babiwunjeesa pulezidenti yamuleese nedda ne pulezidenti awagire yeewagidde atunda onootunda ekitatundika ekisooka kya byonna nali nyina ground empulirizaamu kubanga mbalwaniridde mbaddewo nkubiddwa ku lwabwe emiggo baginkubye olini zakwata weziri banyambulidde mukatesa nayambulwa mu katale n'ensigala bukunyawaawo wansawo so kati bino bye bagenda bawonjeeza abantu b'Owino tulina abantu abawera 10,000 naye abantu b'Owino bawera 10,000 naye abantu bano singa tebanjagala singa siri mu katale kano
kakati ebirungo simanyi akatale kajjudde politics zokka nga gwe chairman bituufu akatale nti akatale ako kulonda nemala bakuwa ekyo era yo politiki era ayite naati okulonda mu katale tewali akiganye era bwe kuba kulonda bajja kulonda naye nze neewuunya kati essaawa eno essaawa eno tetwanabadde mu covid eno tetwanabadde nga tukulembeza kyakulonda twanabadde tukulembeza okukolera abasuubuzi bano kubanga abasuubuzi bano badde bamenyesa emitima nga mirwadde abamu bagamba nti pulezidenti yatwala akatale kamu akaagala yeyatwara hamu nowina ajagala natwala n'ekisaawe ng'ebigambo by'okuwayiriza nga bingi owuleni so kati essaawa zino abantu bateredde emitima gyabwe nze nanabadde nsuubira abaana bapulaninga ekyokulondesa bw'oba nga olumirirwa gavumenti ng'omanyi nti eyakuwa omulimu mukamawo ye pulezidenti Museveni sooka olongoose erinnya lye lifiiridde emyaka egyo gyonna kituufu sooka olongoose erinnya lye olyoke olwanyise Susan kyova olaba ffe tujja mpaka wansi tutuukeyo tumanye kiki tuleme kugamba ayiyase bagambye nkantuukira ddala wansi nkole ki ntegeere mukyo gy'okujja olwanyise Susan ng'okimanyi bulungi tulina 5 division mu Kampala naye only 1 division meya weewe NRM naye okutuuka ku bwa meya ateeka okuba nga naye yaguluba arwanye nnyo kiki ekikyayisiza pulezidenti Museveni mu Kampala kutuuka ku ekyo nze nandisuubidde nti minisita kyeyandisoose okubwebuuza kintu kitono nnyo buli atulugunya omusuubuzi ayambala yero buli atulugunya omuntu ku kyalo ayambala yero oli n'agamba nze kasita Museveni akyafuga nja kukuba n'okukugjamu eriiso nja kulikugjamu ate oluusi n'amuwayiriza naye nga eyo yali strategy y'opposition ate ne baframinganga abantu baabwe Kayongo it is on record bwe twagendanga okulonda yalinyanga ennyonyi n'agenda mu America nga tabeerawo katakana akawedde mu covid yalwala covid n'agenda mu America tabaawo naye njagala ombulire what is NRM soko weebuuze NRM ebigendererwa byayo byebiriwa NRM tejjanga kutulugunyanga muntu wa wansi sina byeyagala NRM ideology ya muzeeyi gy'olina okutunda mu bantu abantu bano tebakyaye gavumenti bakyaye kwegamba banyigirizwa byansuso ne beekyawa kwe kugamba nti waayi katuwagireko ku pata endala oluusi twandifunamu so bana abantu bakola strategy yaabwe yakulaba nti abantu bakyayisa pulezidenti era basucceedinze naye ate nze neewuunya abantu bafe bane NRM abazze mu kibuga era ne Betkamya bwe yali ajja yeewaana nze pulezidenti kati agenda kufuna pasente gyatafunangako yafuna mmeka yafuna mmeka omuntu w'amazzi gaffe abalwanye naye njagala tulwane tukyuse ekyo kati ate ekizibu ekiriwo Susan agezaako okukikyusa for sure I have the ground si gavumenti ensi yonna esobola okukwagala waliwo agamba nti ayo omukazi nze yantama simanyi lwaki tomwagala kale yantama ekibuuzo nga tokinaasa yakyo aba oyo yantama naye anti munyankole naye mwali owulidde naye ate niyinza okuba ndi munyankole naye ng'ate nkoze omuganda byabadde akukola omuganda abadde alwana kujjawo wano oviirewo ddala ofuuke mumboze nze omunyankole nzize okulwana osigalewo
ekintu ekitusse mu pate yaffe gwakola ebirungi ebituufu bakulwana kati gomanya olutalo omukyalo oyo Dorothy Kisaka lwali waawo yalinya mu suwani yaabwe y'emmere gw'omanye essente abantu ze baafunanga mu katale kati essaawa zino olina kukubira essimu nze Susan baŋŋamye osolooza miliyoni 4 nze njagala miliyoni 5 buli lunaku mune mbuuza gwe nze nzijjewa zivaawazo nze oyagala nziremu nange nkole nga Kayongo bye yakolanga nga anyigiriza omusuubuzi w'owansi amuggyemu esente kubanga gwozaagala naye mugamba Kayongo yazitujjangamu kubanga yali amanyi nti abasuubuzi tetumwagala naye nze manyi nti abasuubuzi bange banjagala nze nfaaki naawe gwali mu ofiisi bubulanga president omusala gwakuwa mutono wagula mu office government gwekuwa mutono javaamu jangu mukatale osuubule jangu tukuwe emidaala osuubule kakati Aunty Susan ebigambo bye birungi nnyo bale nkuga nti tuli mu katale k'owinno mwe tukyali tukagala okufa eno programu tugenda kugitwala oba tunazikola emirundi ng'esatu oba ena akatale k'owinno kabadde kafuusa ensonga buli muntu yena awala n'owinno abalabona nti ewinno eyo bagitwala nti gundi efuuse katero kivudde nga nti nedda tulina okubeera wa chairman Aunty Susan yalwana ata abakyala bagamba nnyo nti tetusobola anuyo tanfuga obasobodde otya sooka olabe ekisooka kya byonna essaawa zino prime minister mukyala actually abakabineti ya muzeeyi kati gyeyaleese bakyala era kati nze njagala waliwo omukyala gwe neenyumirizaamu mukyala ki Robina Nabanja oyo president ali katuufu yalonze tik awo nteekako tik ennene naawe awo oli awo nteeka kubanga muntu w'abantu muntu ali wansi ku ground era waliwo social media ezawulira prime minister ki she's everywhere let her be everywhere because ayina okukolera everywhere because ayina okututwala ffenna ayina okumanya owino kye kijuluma ayina okumanya kaseese kye kyaguddeyo bo baagala akole nga bo bye babadde bakola blanket osayiningidde blanket ya mitwalo 5 olese blanket ya nusu 7 14 bwazigaana kati oyo afuuse mubi ffe tujja kubeera ku mazima mugatukyayire kubanga tulina okulwanira gavumenti yaffe eno eddewo tetujja kukola mwe bamafiya bye mwagala ebyo naye ne mwerabira nti bino ebintu bye muyina bye mukuŋŋaanyiza mubikuŋŋaanyiza mu Uganda tebiri mu Amerika biri wano essaawa yonna ensi bwerikyuka biriggwawo so kyosiga kyokungula kyoweeyagaliza kyagaliza omwana wa munno ensi eno etambule ne bw'onooba olina ebizimbe 10 naye tojja kubisulamu byonna ojja kusula mu nyumba eki ate n'okubuliri lumu nze Susan sinoonya ssente mu katale nkoze ebintu byange era ojja kutambula otuukeyo abantu bakoledde omwala tubadde tulina emyala mibi nnyo ng'abantu bamenyeka bagwamu toilets nga bakazi balwala infection everyday nga n'okuzidduka bazivaamu babeera bweru naye nkoze toilets n'ezindala ziyizaawo ngenda kuziteekayo ku busente obutono bunonze bwensolooza obutono n'abasuubuzi bulwoteesa n'omusuubuzi n'omufuula mukwano gwo kati essaawa zino abasuubuzi nabo bamanyi ensente zenfuna ne baganda ekyapaasono buno obusente butono kati weekolemu omulimu ffe tujja kwewangayo buli wiiki 2,000 ayagadde si zaabuwaze era ze sente ze basonda ze zibakoledde ebintu ebyo toilets mpya mwala nataddewo mawogani naye byonna nkolera muntu kati njagala kubayiira koransi bannanga ogenda kuba okikoze era kakati mbalira ngenda kubuzaga nti Aunty Susan kiki ekirekulaga nti gwe kati olutalo luno oluwangudde bato baga nti tajja kusobola olutalo lwo sinaluwangula omanyi oluwangula mu steps olwa ground luli kiriya kati nyinaawo abo abali waggulu abo bweweeraba ogweweeraba otyawo abo nze mbeesobolera nabagamba balina emmundu nze nyina kamwa kange nze nja kuboogerangako era kati lwakwena sikyayagala kuboogera ku mannya naye we naaba ngoogedde nja kugamba nti gundi akwesonyiwa akwekokole
njagala mabulire bwe mba mwazize nga muyina obwavu ng'oze kusuubula abantu b'omu Kampala abantu bonna b'okulembera bakuwe ssente oli kafu mufune ssente naye mu ngeri ennungi siganye tewala taagala ssente naye tofuna ssente za kunyigiriza muno okumuleeta n'omusaayi kubanga buli oyigiriza ennyindo ogireeta omusaayi